Kamba. Kali kero kamu orang nak karung kasih bi.
Yeah.
Nyanze Nsuga Mustafa nkola ni Al Hilal Holdings Uganda Limited tuli bakozi ba biodigester wa mno kuzimba kwenjaulo so olwalero tuli waneno nga tuli nkola biodigester chenja urechiriwo nti yo elimu basement wakati okusinzira nga bulijjo abantu mu kiraba ti eno parking lot so eri wansi wansi eri parking lot elimu basement lero tukoze size ya abantu bitano ngera eina capacity okusavinga ekizimbe kino kyonanga okinabeera waneno ngera emigaso gya bulijjo gya biodigester tebagenda kunuunamu atwetaze ku namba za simu 07017669922 ne MTN 07892242 30 enamba ezo zonna kweziri ku WhatsApp.